Jjayo enjiri eyo, jjayo enjiri eyo, tetutema amannyo. Omanye enjiri eyo bulijjo erowooza nti ya mugaso nnyo era mpawo kiyinza kugenda mu maaso mu Eastern Uganda yo weetali. Baabuwa enjiri eyo ne yeerabira ekintu kimu nti omukozi obeera wa mugaso mu kampuni ng'okyagiri munda. Naye kavu n'ogifuluma mpaawo kampuni yali egudde lwa mukozi kugyabulira. Njagala onoonyerezeko ku kampani eziwangaddewo nga Ntakke Group of Company. Ntakke Group of Company yatandika mu myaka gy'ekinaana nga Bekeeri. Kampani eyo nkakasa bwe yali etandika erina abakozi be yatandika nabo. Abakozi abo baali bagoya eŋŋano ewoomya emigaati okuzaama. Abakozi abo baali bagoya eŋŋano ewoomya keeki okuzaama. Nkakasa mu bakozi abo mulimu abaalowooza nti kaakati bo ge maanyi ga kampani era gwe mutima gwa kampani. Era mulimu abaalowooza nti kampuni tesobola kubaawo bo we batali. Naye njagala ogende mu Ntakke Group of Company obabuuze nti mu bakozi be mulina bameka be mwatandika nabo. Kampuni ye esobola okubaawo aziro ngaazi nnyini yo akyaliwo. Gwe omukozi leka kulowooza nti yeggwe ow'amaanyi okusinga kampani, kubanga ne kampani zonna ezigudde siwulirangako kampuni nti egudde omukozi yajabulidde, omukozi gundi yagenze, gwe gubadde omutwe gwa kampani. Era bamulwana oluusi bamala kufa kampani zaabwe ne zidobankana, kubanga be balina pulaani za kampani ezo, si bakozi baabwe. Kabuladde Basudde yamala kufa neegwa, naye nga Kasozi bwe yali agivaamu yamugamba nti nkuwadde ebbanga ttono nga kampani ye egudde. Tewali mukozi w'amaanyi kusinga kampani, okuggyako nga ffe Bannayuganda ffe twesuulidde struggle. Tewaliiwo kisobola kusuula struggle, era tewaliiwo muntu yenna w'amaanyi mu struggle kusinga Bannayuganda, kubanga Bannayuganda be bannannyini struggle. Kaakati bw'osisinkana omusajja omu ayina amannyo ng'ag'enjiri, ayina amannyo ga kabangala, n'alowooza nti ye yennannyini struggle era bw'avaawo struggle egenda kufa, mugambe tobangako w'amaanyi kusinga Ssebaggala. Ggwe mannyo ga njiri, tobangako w'amaanyi kusinga Ssebaggala. Naye Ssebaggala yasala misana n'agenda mu NRM. Struggle yagwa oba Ssebaggala ye yagwa? Bannayuganda be bannannyini struggle. Ne bw'abeera omukulembeze wa struggle, si ye nnannyini struggle. Ebizibu bya Bannayuganda bye binnannyini struggle. Sirowooza nti Omusoga atannafuna zitwala mwana ku ssomero, sirowooza nti Omusoga eyasuza amakaya, sirowooza nti Omusoga agenze mu ddwaliro n'atasangayo ddagala, sirowooza nti Omusoga alima ebikajjo n'atunda ttani y'ebikajjo ku 50,000 oba ku 60,000, naye nga ttani y'ebikajjo erimu kilozi 1000. Ttani y'ebikajjo bw'ebaamu kilozi 1000, kitegeeza nti Omusoga buli kiro y'ebikajjo bagimuwaamu nusu mukaaga. Kyokka mu kumutuuka okumumuddiza nga sukaali ne bamuguza 4000 n'oluusi 5000, waliwo ne lwe yatuukako ku 100,000. Mbu agenda kuviira struggle, agenda kuggyawo obwetaavu bw'oggoba nnakyemalira olw'okuba ow'ebinnyo by'enjiri. Mbu ye avudde ku mugendo aliddeyo kaalidde olw'okuba ow'ebinnyo bya kabangala. Mbu ye avudde ku mugendo aliddeyo kaalidde. Tewali muntu alina maanyi kusinga bantu, oba tewali muntu alina maanyi kusinga bizibu biruma bantu. Tewali yeegatta ku struggle eno lwakuba nti ayagala nnyo His Excellence Bobi Wine. Buli muntu eyeegatta ku struggle eno yayina ensonga n'okunyigirizibwa, era obulumi n'okunyigirizibwa bye byatuleadinga okwegatta ku struggle. Kaakati bw'ojja n'ebinnya ebyakabangala nti yeggwe bijjiirwa, ze nvuddewo era tebandabawo era nze bwe nti kwegga ggwe Busoga, gwe bwe tukutereeza Busoga tuba tugitereezezza. N'azunga wano ne wali akuba enkuŋŋaana z'abantu babiri, n'azunga wano nawali n'asanga abatudde ku malwa gaabwe, n'agenda mbu atambuze enjiri. Oli twamuvuddeko, si waffe. Nedda, si ggwe wamubawa. Nkiddamu, toyinaayo omuntu yenna gwe wali okunze kwegatta ku Kyagulanyi. Ebizibu by'abantu bye byabakunga ne beegatta ku Kyagulanyi. Ekyo ky'oli mu kukola weewa makulu g'otalina, ekyo ky'oli mu kukola weewa mugaso gw'otalina. Olaba entebe eno, kaŋŋambe throne ya bwakabaka, era wabaawo agivaamu, wabeerawo agiddamu. Kitegeeza nti obwakabaka bubeera bunene nnyo n'okusinga ku kabaka. Gwe ki ekikulowoozesa nti struggle nnafu nnyo n'entebe y'obwa coordinator yali egisinga amaanyi? Entebe y'obwa coordinator ebeere y'amaanyi okusinga ebizibu ebiruma abantu. Entebe y'oba coordinator ebeere y'amaanyi okusinga eddwaliro, eddagala eritali mu malwaliro. Ne kajja kabangaladde, amannyo galinga obuti, gonna gayiseemu, hihihihi, alinga enjiri asiriwala, alinga enjiri. Nkwatirako obufuuka bumbowa, nkwatirako obufuuka bumbowa. Obaddengawo n'osonderwa okuva ku mmotoka ekutambuza, n'osonderwa okuva ku ki wali oyagala tukwate ne tippi tugende naawe mu kayu tukukoleko emikolo. Ng'omaze okukola emikolo, tukuyooyoote, tukulongoose. Ebivubuka, mwana, byeteekawo, ebivubuka byewa omugaso. Imagine ebizibu bya Busoga byonna byerina, ng'ow'amannyo agakabangala, ng'olw'okuba avuddewo nabyo bivuddewo, nabyo bigenza. Olwo era bw'avuddewo, abantu ne bava ku kigendererwa eky'okwerwanirira oba eky'okwenunula, n'agenda ng'abunyisa enjiri ya naffe tulyeyo, naffe tulye. Oyo politics ow'abasirusiru abatalina magezi, abaswana okukwata abaana baabwe. Gwe kasita olaba politician ng'atandise ebiboozi bya naffe tulyeryeyo, naffe, manya nti aswana okukwata omwana we, kubanga omutima gwe gubeera gwajjula enkwe, omutima gwe gubeera gwajjula okweyagaliza. Omuntu asobola okweyagaliza n'azannya politics watulyeryeyo, manya asobola n'okweyagaliza ekitonde kye yeeteera ku nsi. Manya asobola okweyagaliza n'ekitonde kye yeeteera ku nsi. Imagine naffe tulyeryeyo. Gwe omuntu omu oyagala weefuge region erimu abantu abasukka 5 miliyoni, sinakindi miliyoni 10. Gwe omuntu omu bw'ogenda mu State House n'obakojje, bannange, anti kakati bino byakulyalyayo, naffe tugende tulyeryeyo. Akukojjeeyo koolidderiddeyo, katereeza ebbeeyi y'ebikajjo ne kassaate ku bbeeyi ya sukaali. Ako kofunyeeyo koolyalyayo, katereeza ebbeeyi y'amasannyalaze kubanga gaveeyo. Ako kofunyeeyo koolyalyayo, katereeza ebizibu by'abakyala mu Busoga bwe bagenda mu ddwaliro bazaala bulungi, ng'abasawo babeekebejja, babafaako era tebabavuma, ng'ate babawa n'ebikozesebwa, babisangayo obutanda mu malwaliro. Nosinkana ekisajja ekikulu ng'omutwe ensujju, olinaga nti abano be ba politician banna ebijiirwa. Politician mugezi, politician kyomugezi asobola okujja n'akola statement eyatuli eryeyo. Anyway, n'ababbi batera okuyita abantu balamu abasiru. Omubbi ajja n'akubba n'agamba nti fala musaze ensawo, eyakoze ye fala, yabbye ye mugezi. Kaakati ne bano ba politician ab'ekika nga kino, ebimererezi, ebimererezi mu bukulembeze ebyekika nga kino, mwana wattu, tebisiza nsi mabega neyano. Imagine ng'Abasoga bagamba nti naye neewaffe wavaayo ebintu bingi ebisitudde economy, kubanga amakolero agamu gye gali eno ewaffe. Omusoga nga mu buli maka mwali n'ag'omwavu, kubanga omwana omuto ng'akaaba, gwe omukulu osobola okuguma n'otanywa sukaali, naye omwana omuto togera mumugamba nti siina ssente. Waakiri ogenda ewa nti dduuka n'akukoppayo kakoota ka sukaali, ojja osobole okuwa omwana caayi. Ne mumaka g'omwavu omusoga mwali, omusoga ali buli wamu, omusoga afuluma ne Uganda, naye ng'omusoga mwavu. Omusoga omugagga mwavu, kubanga omusoga mugagga mwavu, ayina ekyobugagga naye ye kennyini mwavu. Omuntu aweereza essente nnyingi mu ggwanika lya Uganda mu kutuuka okusiimibwa nga yeekubidde endulu nti lwaki guli guti, oli yabagamba mutegeerera ku myaka 40. Ne weebuuza singa Abasoga baali bategeerera ku myaka 40, singa si be bazaala Museveni. Kakati kabira yammwe n'ejoogebwa, kyokka ggwe oli mu kuprovinga bali abaagijooga kye baayogerako, kubanga omuntu bw'okeera n'otwala olubuto lwo, omuntu bw'okeera n'otagenda na structures zigenda kukulaakulanya kitundu, wabula ng'ogenze zikulaakulanye ggwe wekka, n'akuwa akutunulira n'agamba kye nayogera kituufu. Ne muvumaganya abantu mmwe abantu ab'olubatu. Kiringa bwe bagamba nti Abaganda tuli bali bankwe, naye nga waliwo abantu ab'olubatu ennyo abagenda ew'omumpembe n'abayo kasente ne basala eddiro ne bakola na ddala kituufu Abaganda bali bankwe. Lwaki tetumuprovingako wrong? Lwaki buli kyatwambaza agezaako nnyo kitutuuke? Omusajja agamba nti oli mukulembeze era oludde mu byobufuzi emyaka egisoba mu 20, ng'ojja okola statement eyo y'ekijigambo, tugende anti tuli eri eyo, ono tadda yakomyewo. Wategedde nti tolina kyoli, tewaliwo amaanyi mu struggle. kusinga struggle, kubanga tewali muntu yatuvuga kuyingira struggle. Museveni byatukozeeko bye byatuleeta mu struggle, era yensonga lwaki Sebaggala lwe yalowooza nti ye nannyini struggle, wamaanyi okusinga struggle. Struggle yo yeerondera omuntu omulala n'etambula n'oyo. Sebaggala n'agenda ne bamuwa obwa minisita, ate ne bawunzika nga bamusudde. Sebaggala yafa azitowa atya? Oyo gwe baali bakubidde amasasi embalala nga wamaanyi, n'okufaako okusobola okuyokyesa ensi, okusobola okuleeta olutalo mu nsi. Sebaggala yavaako entebe ku airport saawa oba zaali 2 ez'okumakya, n'atuuka entinda saawa 1 ey'akawungeezi olwa namungi w'omuntu eyali amulindiridde. Yatuukako ekiseera n'alowooza nti ye w'amaanyi n'okusinga struggle. Sebaggala yali alagiddeko nti muwoono. Yatuukako akaseera n'alowooza nti ye w'amaanyi n'okusinga struggle. Where is Sebaggala today? Bwe yafa mwakaaba, waliwo n'abataamanya ne mu kika omwabwe, waliwo abataamanya nti Sebaggala afudde. Sebaggala eyali ow'eggwanga yatuuka okufa nga ne mu bafamire waliwo basenga abataaziika, tebaategeera kufa kwa Sebaggala. Ago ge maanyi ga struggle, si ggwe w'amaanyi okugisinga. Ne kazunga bu YouTube, ku YouTube we bakawadde esatu, we bakawadde emeka, nti babwokyayo okugenda okuzunga, ne katuulawo essaawa, ne kasama, ne kalokompoka. Simanyi ekisolo ha Bobi Wine, waliyo babeesige wakiye. Bannange, kyatandika ddi okubanga Uganda erimu ensalo ezikugira abamu okugenda wano, wabula nga tezireka abalala okwetaayayiza bye baagala? Kisolo ne tukulaga nti Besigye si w'amaanyi ekisolo kusinga bizibu by'abannakisolo. Kabe His Excellence Bobi Wine eyagendayo si w'amaanyi kusinga bizibu by'abannakisolo. Ebizibu by'abannakisolo bye bibakuŋŋaanya, naddala nga bifunye akazindaala kabaga mukuŋŋaane tweggyeko ebizibu bino, so si Besigye. Ate agenze na Besigye, ate bwe buno obutadde obusosoze mu mawanga. Eyo statement Omuganda n'ajogera nti Bijiirwa lwaki yakuŋŋaana, lwaki ye yabadde ku mukolo guno, lwaki si Muganda ye yagubaddeko? Olwo nga batandika Abaganda basosoze, Abaganda basosoze. Naye ffe ate mulina ne mutukugira okugenda mbu abaayo be balina okugenda. Nedda, struggle yaffe eno teyina border, struggle yaffe eno teyina nsalo. Olaba ekyali kitwawula, ekyali kitwawula twakinogera eddagala. Ebizibu ebituluma, ennaku, obuyinike, ebyatu kya Museveni byafuuka olutindo olutugatta, nga tusobola okuwuliziganya nga tuyita mu bituluma, kubanga ebituluma birina olulimi, byogera lulimi lwe lumu ffenna lwe tusobola okuwulira. Olulimi bwavu mu buli nsawo ya muntu asobola odduwulira. Olulimi mukyala, bakyala bafa nga bazaala, buli omu asobola odduwulira. Lulimi obutaweerera baana nga ssente ez'okubaweerera teziriwo, buli omu asobola okuluwulira. Olulimi lw'okumala okuweerera abaana ne bababuuza ani akusindise, buli omu asobola okuluwulira. Waliwo ekitugatta eky'amaanyi ennyo, bakiyita bizibu byaffe. Gwe bw'oba okyazannya politics naffe, tugende tulyeyo naffe ng'olidde n'okuwukuuka, wawukuuka ng'olidde okuva ku mulembe gwa Ssebaggala. Olya oyo Museveni yamukozesaako lwakuba nti oba osanga struggle yali emuwadde mukisa gwakubiri, oba osanga anaatereera, kubanga omuntu asooka okulokoka. Oyo Museveni yamukozesaako ku Ssebaggala n'omukyala gwe bayita Nnaabageesera. Ani atakimanyi nti okugwa kwa Ssebaggala oba ebizibu bya Ssebaggala byali bitudde ku Nnaabageesera? Ani atakimanyi nti Nnaabageesera mu mwaka oba gwali gwa 99 oba gwali gwa 2000, gwa 2000 net wakati nga Ssebaggala ali ku peak ye, mukyala we neyebaza Museveni okukulembera obulungi Uganda? Nnaabageesera yalina kasisita ke ne bakatega Ssebaggala, babala ne Bijiirwa, then oluvannyuma ne bakuleminga Ssebaggala nti yeebase ku mwana atanneetuuka. Oyo Bijiirwa okuva edda abadde ng'ali enko, kyova olaba atunula ng'olukwe. Gwe tolaba ennyindo z'Abayudaaya? Ezo ennyindo z'Abayudaaya, olukwe olukyasinze mu byafaayo by'ensi lwe lukwe ani Yuda, Yuda Isikariyoti lwe yalyamu Yesu. Naye ate olukwe olukyasinze mu mirembe gino lwoyo, kyova olaba ennyindo ze zimulinga ez'Abayudaaya. Gwe tomulaba bweringa entebe ya Namunye? Gwe tolaba ennyindo bwemulinga entebe ya Namunye? Alidde enkwe okuva ku mulembe ogwasooka paka n'olunaku olwaleero, akyalya nkwe. Naali olukwe mu Sejjusa, naali olukwe mu Sejjusa. Era wano yali aweereddwa buweebwa chance ng'agambye nti ndokose. Kyova olaba tewaliwo muntu yeekanga nga Bijiirwa avudde mu National Unity Platform. Tewaliwo muntu yeekanga nga Bijiirwa atandise okwogerera enkyukakyuka mu ba NRM. Tewaliwo muntu yeekanga nga Bijiirwa akozebwa ne bwati. Katumuwulira ennaku zino awaana Besigye. Besigye mu 2013 teyaliwo. Lwaki wagenda ne Sejjusa? Lwaki wagamba ensi nti Sejjusa kati ye mununuzi wa Uganda? N'olya enkwe, n'olya enkwe, n'otuuka n'okufaanana olukwe. Omanye omuntu bw'alya ennyo ekintu atandika okukifaanana. Kyova olaba batugamba nga mbu abatemi b'embizzi batuuka ne batunula ng'embizzi, mbu siba ne bagifaanana. Kakati noono omuli w'enkwe atandikidde ddala okufaanana olukwe. Ne bw'atambula olaba lukwe lwereere, ne bw'ayogera owulira lukwe lwereere, ne bw'abangalaza amannyo g'enjiri olaba lukwe lwereere, ne bw'akanula amaaso olaba lukwe lwereere, ne bw'aleega ennyindo emulinga ekitebe ky'eggaali oba omulawo olabira ddala lukwe lwereere. Akasajja ako kali kankwe, ate mwana wattu tekagaggawala, sente kazirya, enkwe kazirya, naye n'abakazigula okulya enkwe bamanyi kazitoyera, kawewukira mu laatiri. Bakimanyi tekalina muwendo gwe kazitowa, buli muwendo kagukkiriza. Bijiirwa omuwa akakadde n'akuvumira omuntu n'amukola ati nga talina nsonga lwaki yamuvuma. Bijiirwa omuwa obusente obutono, yenna yenna n'akunkumuka n'atonnya mooli n'asabuka omumwa n'aguggyako zipu n'ata buli kyama kya muntu. Gwe olibeera waani? Era olibeera wa? Olyesigibwani? Ani alikwagala nga n'ababo bennyini ogenda obalyamu olukwe? Oyo asobola okutta nnyina ng'omusuubiza ssente. Bijjiirwa, eyo enjiri esobola okutta nnyina waayo ng'ogisuubiza ssente. Tukuprovinga wrong buli wamu. Enkyukakyuka ekuprovinze wrong that you was nothing. Obeera w'amaanyi oba wa mugaso ng'oli mu kampani muno munda, naye kavuna ogifuluma, kampuni tesobola kumiisinga. Kati njagala kampani ogitwale ng'enkyukakyuka. Enkyukakyuka bwe yali strategizinga, yastrategizingira ku bantu oba kubiruma abantu? Ebiruma abantu nga tebinnaggwawo, ne bwali baani n'avaawo, bo obwetaavu bw'okugjawo Museveni bulisigalawo, kubanga ne Sebaggala bwe yavaawo ng'alowooza nti ye kyekibadde ekisumuluzo. Munnange, twasirika, tuzze nga tukekeza ennyago. Just mmwe tubeeraliikiryako ekintu kimu, mutunula ng'embwa ze bataagema. Embwa gye bataagema, mwana wattu, bwegezaako n'ekuluma. Embwa gye bataagema kavu n'ekuluma, kiba kizibu okwejjanjaba. Kakati buno obubwa obukunduvu kyetulinga kitwali bweraliikiriddeko kwe kubeera nti bwagala okutuluma ng'ate tebaabugema. Kati ate eno simbwa, eno njiri, eno enjiri gye bataagema bwe yabangalala amannyo ga kabangala buli ewali ekisalibwa, eyagala egenda ekisale, eyagala egenda ekirye. Yeerowooza nti amannyo erina gakozesa nga fork kuvuba buli wali kamere. Amannyo agagiwanvuwa eyagala gakozesa nga fork buli awali akamere, eyagala okugenda ng'esimbawo, ng'esimbawo, ng'esimbawo. Then kati oliwo ku lwani? Kati oliwo ku lwani? Era abantu be wakuŋŋanya n'obagamba nti nedda, eno abantu akasajja bagakowa, tuzimbe ekyaffe. Ogenda kuddayo oba nnyonnyola otya? Ye omuli w'enkwe aswala. Omuli w'enkwe amala okukulyamu olukwo ku makya ku ssaawa 7 ez'omuttuntu, n'ajja akugeeza ate gyakuliiriddemu olukwe. Bwe butyo ebubeera. Uganda yalibadde ensi eyeeyagaza singa buno obuntu bufa ne buggwamu. Ayi Mukama, buno obuntu singa obugjawo n'obutwala ensi, oba singa tewabutondera ddala. Buno obuntu Mukama teyalina kubutonda from the first place. Buno obuntu Mukama teyalina kubutonda, kubuteeka mu nsi, naye ate n'otamunenya. Gwe ate olaba yaweereza Sitaani. Kyogamba Sitaani teyamuweereza namagi gazaala baana be? Bwe buno obwana bwa Sitaani bubijjiirwa, obwana bwa Sitaani. Nti omukulu ayambadde nnyo essuuti, naawe gula, naawe gula oyambale. Gwani akuganye? Omukulu amanyi ddi lwe bambala essuuti, amanyi ddi lwe bambala ovulo. Wali oyagala mumuteekamu ono politics wammwe waba Besigye. Besigye yeekalakaasa nga yateekangawo embeera. Besigye embeera akyetaggwa. Gwe bakusiba batya emirundi 99, naye nga kugwa 10 tozuulanga nti eno strategy tejja ku gavumenti? Muntu ki? Akozesa akakodyo ke kamu akataleeta results za njawulo, naye nga kaleeta results zezimu. Akakodyo ke kamu ng'ate results ze kaleeta teziyamba, wabula zisaanyawo busanya. Kitegeeza nti ddamu oyo yali Joswa, yali akwata mpola, teyalina magezi gasobola kubala nti kino tekijjaawo. Kakati gwe baasiba emirundi 99 teyajjako gavumenti, ate oyagala Bobi Wine ajje bamutandikireko bamusibe ogw'ekikumi, era agenderawo naye bamusibe emyaka 90, emirundi 99, mbutwalwana. Kuno si kulwana kwa kwewa mayinja. Oyo agamba nti bamusiba nnyo, osanga yalwananga kwewa mayinja, teyalwananga kununula Bannayuganda. Yalwananga kugenda mu byafaayo, naye tewali byafaayo by'oyinza kusinga kugendamu ng'okuggyawo omumpembe nakyemalira Yoweri Kaguta Museveni. Enkya abajeganga bajja bakugamba Museveni mwamuvaako, mulwanyisa mugobo ojja ekifevalinga noyogera eki ekifevalinga Museveni, ekikkakkanya enkyukakyuka. Oyo abaani kitegeeza gwe oli muzindaalo ogutuusizza obubaka bwa Museveni. Bano babaddengawo tu discouraging ebbanga lyonna, lwakuba baasanga ekitugatta kinene nnyo okusinga ekitwawula. Temujja kusobola, temulisobola. Olaba ow'eddiini asobola okukuba ow'egindi mu ntalo z'amaddiini, naye waliwo eddiini eyali evuddewo olw'entalo. Kitegeeza ki? Ekintu kyazimbibwa ku musingi gwa biruma bantu, abatemu abatta abaana b'abantu. Kakati ali eno ayasaamirira ng'engege ensuuleko mu butto, kyokka ate eri waliyo nerimbo gye baagala ossenda abafu babe babajjewo. Ebyo tabitwala nga nsonga nti abagalamidde awo balinako abaana baabwe era bakyalimu mu Busoga. Ajja ayasama nga tetumanyi omuziikuzi wa zirimbo ye Museveni. Kale ojja otya ng'oyasama ng'empuuta ensuuleko mu butto? Ffe tumuviire, gwe genda n'abaana bo, kubanga toyinza kubeera musiru ate n'ovaamu baana bategeevu. Gwe genda n'abaana bo. Gwe bw'oba olaba ng'omugabo gw'abaana bo ku Uganda ogufunye, ng'era gusobola okubamatiza ebbanga lyonna, genda. Naye teweerabira, leero okyayinza okuba ow'omukisa ng'osobola okukubira Amongi n'akwokyayo, naye abaana bo bo balibeera ne connection. Lwaki tetuteekawo system, nga system gye tutaddewo si yazi connections, wabula ya buweereza? Oyo w'amannyo g'enjiri ebyo tabimanyi, aseka noga nfudde maama batuula naye mbatya. Bijiirwa nga yasese, bijiirwa nga yataddeko simayiro, ogambirawo maama eno forklift zigenda kunfumita. Kyova olaba abayoutuber mbagamba, omanyi waliwo bayoutuber abatugamba mubo tebatulinaako buzibu, naye nga bebakyaza abatuvuma, bwe bakyaza abatuvuma. Wano emabegako twajja ne tubonaabona ne Segawa nga tuvumidde ku channel ya Kasuku omulundi ogutali gumu egitali ebi. Tetugenda kuddamu kwereega nabo, tugenda ba channel zibakyaza. Segawa najja n'avuma leero, najja n'avuma enkya, najja n'avuma luli. Ee, akyazizza mukyaze. Mukwano, mukwano, newankubadde emmese etenda kamasu tetenda yakateze, ne teri kamasu kakuba singa baba tebakateze. Nezijja nezikyaza obukyaza abatuvuma, abatukkakkanya, tujja kulwana nazo. Bino bemuddawo eh, badikiteta, badikiteta bajja kubeera badikiteta. Otyaki, otyaki ayagala okugenda mu ggulu? Nabagamba, saala, soma, zaka giwe, ekiweebwayo kiwe, kubanga bye bitugambisa nti bw'oba onaagenda mu ggulu ojja kuyita mu bino. Oba weeyise bulungi, soma, 1/10 kiwe, endobolo giwe, kiweebwayo kiwe, weeyise bulungi, teno ojja mu ggulu. Naye ate okyali ku nsi, olina obudde obutereeza. Anaye bwe tulifa banaye Mukama atokya, lwaki tatuddiramu bwe tulifa? Tereeza, kubanga n'omulyango omutuufu yagukuteerawo ogutali gwakwokyebwa. Kakati tuli eno mu nsiko tulwana, gwatusika ate gwatojjukiza mu bwe tulijja mu buyinza tunaaba tutya? Odduka ki nga teri akugoba? Obuyinza oba Uganda empya eri kulamula okusinziira ku bikolwa byo. Waliwo abantu essaawa zino nga tebajjeeyo bwenyi nti oba bawagira oba bakola ki, naye ng'ate tebasika balwanyi. Naye wakati mu kulwana mmwe musika abalwanyi, ate mutubuuza mu Uganda empya. Bannange, bano bagenda tukola kimujja kuvunaanibwa okusinziira ku bikolwa byammwe. Oba mujja kuganyulwa okusinziira ku bikolwa byammwe, kubanga okuleeta obuleesa omuntu ku ttano ng'aliwo kukkakkanya nkyukakyuka, obeera mubi n'okusinga Ssaabalwanyi, era otwalibwa ng'alidde mu nsi olukwe. Gw'atambuza obulimba, gw'atambuza ebitukkakkanya, gw'atambuza ebitukuba, weetaaga kukolwako nga Ssebirumbi. Mugambe eyo embwa ey'amannya ag'akabangala nti teyina kyeri, si ya mugaso, eridde enkwe okuva ku mulembe ogusooka, nakati ekyasabiriza emmotoka, nakati ekyasabiriza empeke, nakati tesobola kwegulira ssaati. Kikyofunye mu kulya enkwe? Olowooza si bwe buno obudde okutereera? Oyingidde emyaka 40 okyalya nkwe, naye ng'ekitundu kye eky'emyaka 20 okimaze mu kulya nkwe. Kikyofunye mu kulya enkwe? Era lwaki tova mu kulya enkwe? Mpozi n'ekya gavumenti kyeyinza okukukozesa, esobola okukusimisanga emifulejje nga bali mu kuzimba nguudo. Egyo emifulejje egibeera ebbali w'enguudo, ago amannyo go gasobola okusala obulungi emifulejje. Ogwo gwe mulimu omutuufu gweyinza okukuwa, naye guno mbu ogw'okusuula bannankyukakyuka, ogw'okusuula struggle ne NUP ne His Excellence Bobi Wine, nkuwemye.